omuwendo gw'abaana abafuna embuto nga tebanneetuuka ennamayingo ogweyongera buli olukya gweraliikiriza abakugu mu byobulamu n'abakulembeze. You came from Teso? You came from Teso? Where, Abukedea? Ekizibu bakitadde ku nnono ey'okusula mu ndongo ku nnyimbe era basabye ab'obuyinza okuyimiriza ebikolwa bino. Namayingo ye disitulikiti esinga abaana abafuna embuto nga bato ddala mu kitundu eky'Ebusoga. Okusinziira ku Matthias Mangen, amyuka atwala ebyobulamu e Namayingo, agamba nti omuwendo gw'abaana abazaala nga tebanneetuuka guli ku bitundu 26 ku buli 10 era nga batandikira ku myaka 12. Omwana agenda okuweza emyaka 24 nga kati ali azadde abaana 3 oba 4. Kino kitukosa nnyo nga ab'ebyobulamu naye ekikulu kiri nti nno ekireetera ddala obuzibu buno buva ku abaana obutabeera mu masomero ne baluwaayo mu masomero nga basoma. Ekyennaku abaana bano abamu bafa n'okufiirwa abaana nga bazaala olw'emibiri gyabwe okubeera emito. Bano abaana abamu bajja mu malwaliro nga bagezaako okugyamu embuto. So batuwa emirimu mingi nnyo mu malwaliro kubanga sometimes mu malwaliro amalala ng'obwo bu health center 2, health center 3 ebikoza tibwati tebiriyo ne ebyentambula nabyo tebiriyo. Namayengo tetulina ambulance. Mayende Erusania amyuka atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Namayingo agamba nti basseddovutto e Namayingo bakabasanya n'abaana abaliko obulemu be bazaalamu abaana ate oluvannyuma ne babasuulawo. Hey, nga tebagenda kufaayo bakole ki bayambe abaana bano. So tusaase nga tufuna obusibu obulala kubanga this student had vulnerable omuntu n'amutuukako n'amukosesa n'amuwa olubuto n'amulekaawo. Amyuka RDC Namayingo Solomon Baleke agamba nti omuze gw'okukuba endongo mu nnyimbe e Namayingo kye kimu ku biviiriddeko omuwendo gw'abawala abato okufuna embuto era nga disitulikiti bayisizza ebiragiro ebiyimiriza disco ku nnyimbe. Ekyo kyebeeta matanga, the disco matanga, twagiigalawo mu disitulikiti y'e Namayingo. Era abali kukikola balikikola mu bumenyi bw'amateeka nga gibona bakiyita. Waliwo ekiragiro eky'okuva mu ofiisi ya RDC ne DSC ekyayimiriza ebinuma ebyo ku nnyimbe. Twakuba nti ennyimbe nga tiriwo abantu bateekwa kuba na gospel, bateekwa kuba mu kulira. Ng'emu ku ngeri y'okulwanyisa omuze guno, Ministry y'ebyobulamu n'ekitongole ki Helos for Gender Transformative Action babakanye ne kaweefube ow'okutalaga disitulikiti y'e Namayingo nga basomesa abantu ku nsonga eno. Nibatendere tune Kampala. Kikoze ky'amaanyi okuba nti kaka kaseera kano nga mukaali wano olw'obulungi. Bulamu Gonza atwala ebyamaka n'abaana e Namayingo agamba nti enteekateeka y'okutalaga amasomero n'ebyalo nga basomesa abantu ku kizibu ky'abaana okufuna embuto nga bato eyinza okulwanyisa ku muze guno. Waliwo embeera erivaako ebintu bino okubaawo ng'ekimu ku kyo ebimu ku byo ni bino abazaire baalekera okutwala obuvunaanyizibwa bwaibwe obutuukiriza. Omusaadda n'omukazi basuulirira abaana baabwe tibasobola agabira abaana bano byetaago ku masomero tibatuukiriza buvunaanyizibwa. Abazaire befe basuulirewo ogwanagamba abazaire befe babiseera bisinga bali bimalira mukunu wa mwenge waragi ababanga n'obutabanko mu maka bwabanga buki bubitirivu. Bya Munyirwa Ivan Lameka, Salt TV Omunyo.